Naate abandiko munveeko. No, mind your business. Mind your business. Oba okyali awo ng'owulira akusumbuwa omuntu ekitegeera. N'obeegobako otya ebyo byonna byetaaga kusabira bannange. Obeera onowulira abakulika boogera. Abandiko ye kati waneeno mbuuza ebibuuzo naye sisobola byogera bulungi. Ate kwega waliwo abandiko eyo ebyo byonna tugenda bisabira. Byonna bigende mu linnya. Ekitegeezo osobola okubeera ng'oyogera naye nga bo bakusumbuwa. Kati badde bagamba. Wabeerawo eyo oba bamanyi. Kati obudde bunadde bagamba ki? Toyogera naye. Simanyi naye mba owulira ng'omutwe teguteredde. Export TV to the world. Baliyita BA KU ne B ne M ne B ne Simona siberi ngamanya. Toga ku senti ruku nagenda ngayo kutuula kulya feni. Tekwaliko miyembe. Aliko miyembe. Sai muntu wa miyembe na feni nandika kafeni. Wadaga nye miyembe. Ina kusoma nalyanga nye miyembe. Kusomera mwagenda ngasami. Webuti ngwalumala okwera olujja n'okwoza ebintu n'okulongoosa enju nga ngendera okusikola. Ng'osooka kwerako waka. Olujja ne kalutukula. Kugamba jjajja n'otamulekera mirimu. Oli omukyala omunene akutamye. Anga naye olumala agenda kase. Kasenye yali ajja akolerayo. Yali atunda mwenge. Nga tatundira wakayi. Kati nga gwokera n'oyoza. Bw'omaliriza n'ogenda. Nga tebakukuba leeti. Oluusi nasanga abaana baatudde dda mu class. Kati n'obagamba otya kuba nti nola nze gye nasomera nga bakuba leeti Sheebah. Kwali ku Master Mugadu ng'oli mukambwe. Tone ne Tom ofunawo ne Madam Saidat ne Madam gundi ono. Madam Chalsima, Madam webali awo. Nenga bana. Twalina nnya kupayo. Ng'akumyomyola empale bw'ati. Ne Mugado ate ye akulinnyako. N'akubira ddala. Nga tebikuluma nnyawo nga okulinnyeeko. Nga temumuloopa yeri bazadde. Nedda Mugado yali asomesa maafi. Ate waliwo ekiseera we natuukira ne ŋŋamba nedda. Kino si kyambo. Kino kyakukola mirimu waka. Nga buli kimu kitambula. Abazadde nga banjagala. Awo natuuka n'owulira obubi. Ng'abazadde akaba kwagala nnyo. Sente nga sitwala ku ssomero naye ngeso mba nyinayo akamere kange nga mpaakinga. Nkalira ku ssomero oba emigaati. Otwalako ku ssomero naye ng'owako banno. N'ekyali mu bootulo. Kirungi ekyo. Sheebah gye wasibye weebase. Wazukusa saa 10. Naku zino nakoowa nnyo twagenda eri egundi. Twagenda eri eyiganga okuyimba wala. Nakati obuto bukyala Anifa namugambye nze sewulya bulungi naaka. Naye olaba ekiro ekyakeesezza jjo. Empeewo zazze. Baadde bagambyeko. Nze nawulidde mutwe kumwe. Kati ekyakulumisiza omutwe y'empeewo. Gwe ezazze nezinga gusoda nyala kutula bulungi totusitamira. Nze ate omanya ekibaddewo. Kyogamba gwe tolibaako nakyo omanya yadde. Siina kyemmanyi sisobola nabigamba byonna ebyaliwo omuntu kibanga munyi gwa mwenge. Omunyi w'omwenge n'okubakuba ebintu n'obyasa gwe poliisi yeekunona. Okeera ku makya ogamba ekyo nze yakikoze. Kati kino ky'empeewo. Okimanyi zajja empeewo nga 8. Ng'eno evaako eno n'egenda, eno n'evaako eno n'egenda. Anti ndudde ogendayo ewaka Napaala. Yasemba okujja yagamba yava Bugerere. Bugerere oba omanyiyo? Bugerere manyiyo. Ate eriyo baani eyo Bugerere? Bugerere gundi ono Luboyera ne baganda bange wonna gye bakulidde waliyo jjajja. Azaala taata azaala maama? Jjajja bali ku ludda lwa jjajja.
kati empeewo yazze yasimbyeyo naye ng'eraga yafa naye ng'agamba baamutta bussi. Oyo bamweta jjajja mugwanga. Yazze n'agamba bansita bussi nze nvudde Bugerere. Ekitegeeza gwe oba tolina nakyo omanyi nako kiri mu nsi. Sina kyemba mmanyi okuggyako okumanya nti kirabika nabaddeko amaanyi agandiko kiringa we banakuba kale era omanya nti waliwo ekitabadde kikyazo kiringa we bana we munaabeera ku kyakye n'osambagala n'otuuka n'oyitamu eyo emmotoka babbawusa n'obukabuka ne weesiringira bw'oti weetegeera naye nga kale olinamu akategeeyo n'okudda engulu ate ki okimanyi zaakumazeeko eddakiika oba kumpi essaawa nnamba. olaba pasita be yansabira pasita yali akyansabira emyaka ng'egiwera kuba bamugamba n'omwana asaana ebbanga balina bye bamukolakola bakyala banne. Pasita yakutwala mu kyaki wokka? Mu kyaki teyakutwalako ku kayunga eyo ku kiggwa? Yantwala waliwo omwami nampa amafuta waliwo ewalala emutundu oba owulirayo emutundu nga wali abantu bannayo waliyo abantu okuwane wa boda yatutwala yagamba leero abantu leero bambi batini batini naye wabeera abantu teyakutwalako kuba kaakati olaba empeewo wezazze nga zigamba omwana ludde ojja otulabako era nga ne luboyera zimumanyi. Teyakutwalayo okoko ewammwe eyo kusamirasamirako oko bintu ng'ebyo? sikwali kusamira luboyera tasamira kuva butoze ndi wa ddiini ne luboyera wa ddiini amanyi golooza lwaki nayanguyirawo nga ntwala ku kyaki saalimu kusigala lwakuba nti newamukunja yalinga ngamba gwe amanyi oba oyagala genda nga nkutwala naye muna embeera nzije nalinga ndootedooto nga omukazi oli munnange takawagala wakubonyaabona kati neŋŋamba pasita ebirooto yalootanga biroote yalootako lumungu kati n'agamba tekijja kisoboka siganye nti no kintu kyakulabisa nyomanyi akantu ku mu Uganda akantu kokakatini ate bo bakazimbuukuluza ate nga omumbo gw'emmere n'owebuuza ati kino kyajjikimumbo omunene ng'ate kasetu kikatini akatawera na mmere y'abantu bangi tikira yagamba tojja sobola nze ndabaddenadenda ng'olisaana kusabirwa olina emikulo nga naye tolina amaanyi kwe kuntwala emutundwe wali abantu eyo tebaakusabira eyo batusabira busabizi naye nze nawe nali njagala ngendako kubali abaakaaba amaziga abasimbalayo waliwo be baasabiranga nga bali bamalayo ebizibu byabwe byonna ne bakaaba amaziga nga buli omu amala olumalayo ekizibu kyekazindala pasita kati ndabira ddala nga ekyamagero obudde buno kati ate nnyina abaana sisita ndabira ddala kati obudde buno bansasula ssente nali tuulawo nga sisiina wadde n'ekikumi abawa obujulizi nga bawa obujulizi naye nga amaziga gokka nze nawulira ennaku kati ate ono gwe baakutwala yakunywesanga amafuta n'oganywanga n'oganaabanga saaganywako amafuta baganaaba bunaabi ye yagamba liri eddagala oli mulala jasiraga uliteeke ku caayi onaabeko obeeko nebyofuuwa obeeko neryoteeka mu bbiya basangulira eccupa eyo n'ateekamu eddagala nga lya mpeewo oba lya mwenge? Lya mwenge kuguvaako teri lya mpeewo lye baakuwa waliwo ery'omwenge era muli kyaliwaawo lwaki tolina ate nze omwenge oyagala sooka kufunira kenge kuba n'empeewo zazze ne ziyomba mbu olina okunywa omwenge simanyi ani mbu nyina okunywa omwenge kati ate nga nyina oguva simanyi nakumanya oba nkikole nti gwe ogwalokoka tokyagala mwenge kyokka mugwanya yaze n'agamba omuzzukulu munywa omwenge katugenda kukola tutya Sheebah kati nanti labayo bwe yagambye bannange ate awo tebava wakanya omwana n'ogwa akabenje n'otonnya omusaayi nze nakirabako empeewo tebaziwakanya katugenda kukola tutya kuba wo omwenge gwabeerayo pasita empeewo esingira ddala naye ate zino baaba nze nali nziwakanyizaako enabisaalu mwana gwe nasiiba enjala ng'ate mmere bagiina abagimpa mwana gwe bw'otuukawo okugamba nti kyayi mwana gwe n'ekindazi ng'akwerabira okakaza zajjako enabisaalu ne zibaako ne zigamba ekintu n'ogaana okikola ne zikubonyaabonya nagira bugizi omuntu nankwatako naŋŋamba woba onywa omwenge guyuweeko kale suula emmwanyi kale tolya kintu kino toddamu kulya bye zaagala tonywa mungi togira weoti
naye ate nze nembiremerako ng'omwenge otosoka ziyirako wansi ku ttaka gonywa bunyi vane kwekyo newabula nga sente zonna zonna mufokyo ziryamu nga nzikozesa bubi oba oli akwaddeyo 3,000 ng'ate baŋŋaana ennyama kiba kisoboka nsooke nve ku nnyama nkoko kati tusome empeewo bye zitaagala nnyama kimu tezaagala nkoko bibiri kyekirala kyomanya empeewo ze zitaagala kuba kati gweozimanyi empeewo zo nechipusi wendya nnyo ennyama nechipusi n'enkoko naye ebintu bitera okukola ki ebintu bitera okunkwata nebingira weebiti nesambagala kati osinga osambagalira mu bantu olw'ennyama n'enkoko kambifiireko ddala ate sinooli ekyennyanja nga n'ekyennyanja oli muganda wange yafa yagwa mu mazzi ng'era empeewo zankwatako sokondireko kati ate ekyali kiti yagwa mu mazzi pozi bamuyitaani Kisule yagwa empeewo zamusula yajja naŋŋamba gwe muganda wange sikwagala kuddamu kulanga oli ebyennyanja yajja n'omulaba bwati ku maaso saamulaba naye nenkanga neŋŋamba kati wenanyumiza abakyali bange ne baŋŋamba gwe omuzimu gwadde gukutuukiridde ntoddamu kulya byennyanja wabeerawo n'olaba kintu walaba kintu nga kizze ne kikugamba toddamu kulya byennyanja neweebuuza osigaze ku nvaaki empuuta eyo nayo njirya naye njyegendereza era omala n'ofunamu obukyamukyamu bannange empeewo zino gwozaagala oba tozaagala nze munnange olaba buli muntu abaako empeewo ate weetambulireko kati empeewo nze nyina kyenkimanyiiko tetugambe kati olaba esimu ebaba bagikubira omanyi oti engeri eyo ey'okuwuliriza ebigambo connect n'eri ebiva eri nga yeye neepeewo nti bantu nga yeye osobola otulaawo n'onyumyako nazo ng'oziraba naawe otegeera tezikuli ku mutwe just wabula nga naawe oziraba ne munyumya kuba eri wenkulaba ng'osiriikiridde olina byoyogera wekka bwoti butinitini oba onyumya nazo okola ki eri lwenkulaba ng'oli awo osiriikiridde bwoti olina bwoyogera obutinitini oba onyumya nazo obutinitini naye neeri baŋŋamba mbuno mba sinyumya nazo wabula mba njukiramu embeera y'emabega obutinitini bo tewali atampulidde nga njogera obutini buli omu abalabiriza mu mwagamba omwana nga ayogera obutini oli alekayo n'okukola ebibye n'agamba omwana nga ayogera obutinitini nange nkulaba nnyo nate nze situnuulira nnyo bantu olaba n'abasajja abakulu batambulanga beeyogeza nimukoowunnyo ate nze ate saabafanku nagamba like alina ebizibu bye naye kati bano kizibu okweka nga bagamba talina mwana kanga nyina abaana aba aleeka enjala temuluma yalidde dda kati ŋŋambako emabegako nga gwobeeraawo ng'onyumya bintu kibadde kindudde kati bannakisabira era amadde nga ntambula neeyogeza nakyo tokyagala gaba kusabira ekyokulya nkigyewa kintu ekyo tekimvanga wabeeranga ku street ng'otambula ogamba leero ngenda kujjawo abange ekyokulya kati nfunye 2 naye munnange ate ekyeggulu ate ekyebisa olunaku nga njagala ndi emirundi 3 naye tekyasobola kati ekyo kyakulemeramu kyannemeramu kaseera mba njogera ati ze nkulaba oli woosirikirira nga tunyumya naawe nati kati olaba kati nano yankwatako naye si wamboozi okiwulira ebiseera ebisinga abakusimu kati ebyokweta etyembula wekka batuuke n'ogamba oba bamulozo oba usigaalo osirikirira n'onyumya ebintu nenyumya nzekka Sheebah empeewo ezo gwe wali oziyogeddeko nazo ne munyumya ne mugaa kati lwaki mwagala ki oba tokifunangako sikifunangako nti mwagala ki kuba eri wezijja kati jo zasabye amagi nezisaba emmwanyi nezisaba kyekirala amafuta naye bannaye ate tezandizisabye ono kuba kati ate ono si ebba wange ofundako ne batata b'abaana oba tosobola tuukira ku muntu nga si ye taata w'omwana tomuyinaamu zirengera kali kumwe ani anebakako nti nno alina sente ezo ezigenda okugula buli kimu ebyo ebintu sabo tebabiyingizaamu ate baide ne gomesi zayogedde ku gomesi leero zabadde ku ebyo nezisaba amagi emmwanyi nezisaba ebintu bingi n'ebimu nabirabidde kuba nabadde ntya Sheebah kuba wayagadde n'okunkuba oluyi ezo empeewo pasita yabadde azisabidde kale tezirina kuba nnyingi kuba kati wabeerawo abakola ebintu n'alabiriza n'akola wata n'atakulakakula asobole osuulawo eddagala lintawaana ebyo ebintu nabirootako ngamba ati batakula biki ate basuula biki
ebyo ebintu mpulira mbikoye mu bulamu bwange kiba kyetaagisa ngende nga ku kyaki togamba eri abazikwatamu empeewo zo ne bazicyankalanya ne zijja ne zikola effujjo. Olaba pasita omutwe guno singa obuviiri bukyalinga luli we nagendera naye wetwagenda embeera yakyuka ku kyaki pasita n'ansiba enviiri ekyokulya ne tukifuna ne tubeera nga tetuli njala. Ezo zibadde zirudde nga tezijja nga zaalekera. Ne kati kyekyazita. Wakati olaba zino empeewo zikuswaza buli wamu ne mbasajja eyo zandiba waliwo bye baabuukabuuka kuba kati noona ate asobola okuntya ono gwendi naye mukunja n'agamba nti mumutidde naye just kintu kyakola ki kyakusaba. Okimanyi nange natidde Sheebah sigenda. Kati abo abagwa mu kyaki obalaba naye ate bo be bansingako nze ebyo sibigwa. Tewagwa we baakusalira. Ze sigwa bigwa. Ze sigwa bigwa ate bali bo bagwa ne bagirawo bati ng'ebisaanyi ne bagwa. Okimanyi nze nabadde nkutidde n'okutya kubaza ngambye gwe sooda gwe tujja kukuba tula bulungi. Ne mpulira nga ntidde Sheebah katanfulume ne mu nnyungu. Ne mukunja n'endaba ne zimugamba fukamira n'afukamira ne zimugamba leeta ssente n'akuteeka ebigere ku bigere ssente. Naye ate baaba omukongozi waabwe zimusonyiwe mwavu waliwo abasuulawo ekyebiri naye ate ebyo byetaagisa tuli eri waka. Naye kati omuntu gw'otamanyi sinamanya naye emyaka giwera 3. Kati goloza zaagala ki zizimbira naye ate ntuufu okujja kati wala eno otudde bw'omu nwanira wano tuke n'oggwa wansi bagamba omwana yabadde ekintuufu okugiramu wali abantu bamwabadde osi ziyinza okujja ng'oli weekuba ne zikusula ne mu mmotoka n'ogwa n'okuba omutwe wansi ne gwatika n'olwala kuba zazze otudde bayidde twadde tunyumya bintu byaffe ndoza wawadde okyabijjukira. Ate ze zanywesanga omwenge ogwo mu kifo ky'okugamba nti obusente bwenfunyeyo nkwata akaviiri kange nkasiba bulungi nnyo paafu. Omanyi buno bifo ky'okusiba paafu kuba enviiri zange nzinaazeemu nali nga nfa ku mutwe enzo nga nzina mu kugenda omulimu gw'oyo mukunja nga nze nantamidde ndowooza buli omu yagamba bannaye omwana bamukola ki. Sheebah bw'obeera awo kuba enkovu zagambye mbu omuzzukulu alina ekinnya mu mutwe okimanyi? Bw'alina ekinnya mu mutwe n'olubale ekinnya nkirina kyava kuki? Ekinnya nkirina naye era gwali mwenge. Kati ekinnya buli omu kyekyamulemesa ogamba nti n'omwana oyo sijja kubeera naye. Kati lwa nsonga ekinnya kino bakyekanga ekinnya kino naleeta omusaayi kale kiringa omuntu ecupa weeneemutemera neekukuba newajja olubale twali mu bya kiraabu eyo kiringa maama embeera gye mwamusangamu byakwekubyamu ngaokisaali mu ggeto naye kati wanani ankuba ecupa oba kati olina kukuba ecupa si mpeewo kubaza empeewo zagambye temulaana ekinnya ekiri ku mutwe waliwo yakimuleetako ffe tetukyagala. Ati nze ndaba ewaka naddukayo nga tebatereezezza bintu bino okitegedde bulungi byakusumbwamu ng'okyalina ewaka nga kale zikale nga neetugga nzenna mufo kyokwera olujja nga bakomawo ne bagamba waki emmere wakagisaanika kati kale nga zikubeeza wamu tosituka zisobola okukwatira wamu bwoyo nga wenna tosituka. Sheebah kati ng'olwo ye taata omugambako oba nga tomanyi gyali taata wakuzaalira ddala? Nga mugambako ati lisinaabako byatereeza oba obutiko oba naabukola atya kuba kati obwo obutiko bwetweddira nawe buyinza obbaako ekizibu. Taata ye aliwo ennaku zino? Taata ali ntebe tewamulaba? Oyo taata kato naye ogamba taata ate oba munesina gwenkabiira genda kulaba taata buli gwenkabiira ne pasita namugamba pasita tuyiteko ewa taata yagamba mbulinda kutugenda ewa Kigonya. Taata we yekigongo yekigongo naye lwakuba nti okugira okuzanyisaamu. Omaze ebbanga ki nga tulaba ku taata? Banga ddene naye nga njagala omulaba. Oba taata naye alina empeewo zakusindikira ezikusumbuwa ogenda omulaba? Akira kanyiga bunyiizi ng'amanyi nti nange ndi bulungi kuba we Masaka si kumpi kyetaaga y'akasukaali kiro nga 3 bungi naye okumala galumbe tosobola genda mikono myerere w'omuzadde ng'owuuba buwuubi bwoti nze nagendayo ko nakirabako naye muli awulira ennaku ate yo wala naye baŋŋamba mbu naye anywa omwenge
n'ababanda yaŋŋamba mbu kyekyamulemesa obbeerayo mbu anywa nnyo omwenge ennaku zino oba stress zaamukuba mbu ne gyevuddeko baamusibamuko emabegaawo kati abeerawo tuba tumwagadde omunoonyako kuba twagala tumunoonyeko tuyambe zino empewo osanga yalina kyazimanyiiko tolaba tuyinza musangawo tumunoonye kuba Sheebah tuta empewo zaabadde enkambwe ennyo nempulira n'omukasiina yinza soda tuba tusobola okwesipakira ng'oli siriyasi taata yendudde omulaba nga tugenda ensangi okyajjukirawo wennyini awaka we yali abeera bwe tugenda entuuka ensangi osobola tutwala oba tubuuza bubuuza ensangi awo we tubanga abagize takisi kuba ate pasita buli kimu ekikyo yeekwata mukama buli kimu ekikyo kyayanguwanga pasita ng'akeera naŋŋamba tunaabe n'abamanya tulinako wetulaga oba kuvuga boda oba linnya takisi kati yali agambye ne wataata agenda kuntwala buli kimu kiteekoleki ekitezayo pasita amanye wataata wammwe yagamba tamanyiiyo bwensangi mbuba batwala bato ati nze namanyiyo nagendayo nenanga omulundi ogwa walinga myaka emeka oba ojjukiramu omulundi nagendayo nagendayo oba myaka emeka naye nga wagendayo okwo era naye olowooza ebiseera ebyo kati teyakyuka nnyo kuba kati bbanga ddene mbiridde ddala bo baganda babalala obawuliza ng'ogyeko oluboye sijja kulimba mubuka ali ku street buli kaseera mbeerawo neŋŋamba naye mubuka onaava ku street mubuka onaava ku street bannange mubuka eyadda kwana mubuka eyadda kati labayo kiriwo kiti banjita Doris anzirako omugenzi ekisuule ngeyafa sikweyama naddako mubuke gundi olwo naddako mubuke luboyera naddako mubuke naddako n'abagereka yasemba mubuka adda ku luboyera okimanyi Sheebah muganda we yafa eyagwa mu nnyanja empewo zamwogeddeko ani kisuule oba ye kisuule juzi baatugamba mu tulina okugendayo kukuula okulima ebijja baabaziikawo wakati jjajja yagamba luboyera omwana oyo omba mufunye transport waliwo okulima ebijja kati nga nange kinkakatako ndudde ate nga baŋŋambako nti bikusumbuwa butateekawo nkumbi kati sigenda ne baganda bwobeeko engeri gy'olima muganda woyo omulenzi baamuziikawo bamuziika ziroobe ziroobe eno mu Luweero sayidi zeeyo omanyiko ekyamutta ekyatta mubuuke manya gundi oyo ani bw'oyogedde yafa omanyiko ekyamutta oyo kisuule ekyamutta kisuule yagenda mu nnyanja kati we yawuga yali agenze kuwuga buuzi kiringawo n'agamba nti oba ngenze eggula kyennyanja naye neŋŋenda nga bakyali bize kati n'ogamba nti kale kanjira neetoololamu nze empuge ng'alinamu ne ssente ze Jesse agenze ku biiki yali yawumulira eyo ntebe yewaka n'agenda ku nnyanja bannange njagala nkubuulire yagwa mbugwi nga tewali amusindise n'agwa bugwi mu mazzi n'afa yali akuloosezzaako n'obeerawo n'omuloota oyo yafa mu nnyanja oli obaddeko n'omuloota namulootera ddala ng'agamba ki namuloota ng'ajja ng'akola atya ng'ajjaawo n'ate abandiko mu nveeko ndaba mind your business mind your business oba okyali awo ng'owulira akusumbuwa omuntu ekitegeera n'obeegobako otya ebyo byonna byetaaga kusabira bannange obeerawo n'owuli abaakulika boogera abandiko ye kati waneeno mbuuza ebibuuzo naye sisobola byogera bulungi ate kwega waliwo abandiko eyo ebyo byonna tugenda bisabira
byonna bigende mulinya ekitegezo osobola okubeera ng'oyogera naye nga bo bakusumbuwa kati badde wabeerawo eyo oba bamanyi kati obudde bunadde bagamba ki toyogera naye simanyi naye mba owulira ng'omutwe teguteredde okuwummula si kutuuka mutaayikiriza nkwanjulire minywanyi baffe betukola nabo abano nga balungi nnyo mu nsonga z'ettaka ploti ettaka nga lya kyapa batunda n'okugula gwe wenna alina ettaka ly'otunda naye gwe kennyini agala okugula ettaka oba ploti batuukirire ofune ettaka owone obupangisa kuba ku ssimu 0755 8413600 eyo yange nze kennyini kamwakoogera oba 0752 eyo ya director bagenda kufunira ettaka okwetula Uganda eno yonna ate nga ddungi nga lijja mu nsawo lyo ate nga beesigwa gwe wenna alina ettaka ng'oli bweru wa ggwanga oyagala ttaka lyo liteekateeka wagula ettaka lyo n'olireka eryo kuliko miti lyazika bwe riti osobola okukwatagana nabo ne balikuteekerateekera ne bakusimbirako ky'oyagala oyagala kukulimirako bintu ogenda okukomawo mu ggwanga lyattu Uganda ng'okungula bukunguzi naawe kuba akasimu kati enteekateeka baakajanjula naawe weegatte ku bannayuganda abangi abaganyuddwa mu mugano guno kuba essimu 0755 8413600 oba 0752 986669 ofuuke landiroodi kati nga bakufuukuula tewali muntu wano naye oyinza ogamba waliwo abantu bw'oba balaba kati ate kasita baategedde nti nnakomyewo banabo bakomyewo kuba yatugambye abakulu abadde ku mutwe bwe waliwo omuganda we yafe abadde ngaano ng'akaabira wano gani ng'akaabira wano kisuule ng'akaabira wano bakumba nnyamba banzita bansula mu nnyanja ani yamutta yagenda ku nnyanja yekamunaye tewali yamutta Sheebah bwe wali okula Naalongo yakubonyaabonyaako ewaka teyambonyabonya kale ng'oluusi wemba sisaaniise emmere ng'oba nti ngenze n'entambula n'engenda eyo ku kyazi mu firimu nga womanyi abaana we tusobya alaba kasigga sigga ono baba bankyaye waliwo ankyaye baaba nze buli wenda basigga wabeera wankyaye kati waliwo eyankyaye bannange genda era nange nkuwoni wadde wankyaye wabaawo wankyaye olaba n'eri dakiika 2 nga twawukanye ne taata w'omwana wange sigga ye nze mumanyiko kundaga kasola basiga buuti nabikula mufaliso nga waliyo sigga kakati wane erije twali tugenze sami omumanyi ekata sikata ne wabulawe waliwo je twagene ne tulambula abakunja bali ku puulu ku puulu waliwo kati nyumba je batulaga enkadde nenda basigga era waliwo abankyaye nga mungi ansala mu maaso nze buli wenda wakati waliwo eyankyaye era nga nyina omumanya mbadde sikimanyi kugambye taata w'omwana twamala era ne twawukana ne tuyomba era gwe kasola basiga buuti waliwo omukadde yaŋŋamba mu kyalo nti kasitola basi kati siga tolaba nga asaze waliwo eyankyaye ate kano kato akasiga kiteza kukyaye mwana muto si kiseŋŋambye kati ekirayisa tosobola kalaba kasigaako n'obisazaamu n'ogamba wooyo tagenda kunkyawa kukolimira nvaako nze nakitwalirayo obaakyawaakyawe kuba lwa nsonga sigga w'amaanyi walumatta abanga konkome ye ne konkome liruma nze kyova olaba ekonkome mbuli bojja teriina ddagala nga bali kusindikidde obadde okyaŋŋamba jjajja teyakubonyaabonyaako yadde era wakula nga mwagalana bulungi nakati nga twagalana bulungi mpozi waliwo eyasala endagala ze ne bakuba n'emiyembe ku ttaka omwana oyo yafa muwala ng'agenda akuba emiyembe nga jjajja wayirizaamu nze jjajja masita oyo omugenzi jjajja masita omugenzi mpozi ko jjajja masita omugenzi ye yankubako naye ono ye Naalongo yali mulungi nga talina muze era ng'agamba yiriyoosa akoze eki nga mpolereza bannaye bankuba ne baŋŋamba gwakubye emiyembe gino banensinza gyonna agiyiye ku ttaka si gwe weewano obadde okolawo jjajja nninya ku mutwe n'amagulu
kakube ekya wakati banenze nanazi alinye eno n'eno magulu ku mutwe naye nagamba bannange sinze yagiyiwa emiyembe namala ne mugajja jasiyenze n'omukyawa namala ne ngamba mujajja n'agamba alabika yalabye bubi guno omwenge gwanywa. Kati Sheebah bano abasajja bo ngambe ku kyasiga buli walaba nga siga nga bagenda sigambye basajja omulaga masiga yayita mu nju ye nayita wansi w'omufaliso kyokka n'adduka nga yeeyongerayo ye aba ate agenda bugenzi nga taba wamu ng'ekikere sikokimanyi naye alinga kikere kuba kikere wokyekanga mu nju era kibaako ensonga nti kirabika ekikere kino waliwo omusota weguli era oba olina okunoonya nogamboba n'otemya ku bantu. Sheebah bw'oba ojjukira mbaawe yasooka yani bange yasooka ye gundi ye mubiruyise ye ekyo ekyamutwala mwava ku kyokwawukana ekyamutwala njagala nkikubuulire nti nze nali muto taata wange nga mutya taata katojjukira twalimanga babiri ne taata oyo tuba tusiibyewo nga sigenze ku ssomero nga yaziwayo school fees naye nga wesiba susasomye nga tubeerawo ne ngamba owaayi sirina kyakkola kambeerewo ewaka ye taata ng'agenda n'akola n'agira atya ne kati awo ogambye bange omukulu kyamutwala ekyabaviirako okwawukana naye yagenda bugenzi seyampasa yatya bewaka bafamire ng'atya poliisi temwayomba ate owokubiri bbaawe yali ani oyo owokubiri taata w'omwana we owokubiri kuba waŋŋamba buli mwana alina taata we buli mwana pozi ogamba nasali ne mubiruyisi bbaawe owokubiri ye mwayawukanira ku ki owokubiri gundi ani Yusufu naye teyampasa yanzala mu buzaazi mwana kasita yamanya ewaffe wewaffe bwamanyiwo wa mama boy yoyisima nkugambye Yusufu ye yagendako ewamu Sheebah bw'oba onaayagala omusajja n'omufumbirwa gwamusiima oba empewo ze zigamba nti fe tulonze nze simanyi zibaneze sibimanyi kati nabali abadde abanzalamu sibafumbirwa nga kukati oba obufumbo n'omusajja bwomugamba mbusimanya biki ngamba oba yagadde ofumbirwa kati empewo yeesiima oba gwasiima sina nakyemanyi ndowooza oba muntu kuba empewo zagambye fe abalina omulondera fe abamusajja empewo zagambye fe abalina omulondera omusajja empewo kati nebuuza gwasiima n'ogamba nti nze njagala genda n'onoba empewo yegamba tulonze oyo naate abandiko munveeko ku mutwe munveeko munviireko ddala bonna bali eyo bageeyo abagiza mulekeraawo bannayinza Nkoye olaba buli wembeerawo nga nnyinga ate ogenda wulira olinga abaana abakukwatirira emitwe abakusuna enviiri oba zeeze empewo Sheebah nkugambye empewo zino ziraba zikoye engeri yakuddeeyo nga waliwo ageeya waliwo ayogera empewo ezo tuzikolere ki Sheebah tuziggyeko si kya mpewo wabula n'abongeramu okwogera omutwe nagwo gukoowa bannaye mundekeeko abakugeya nze okungeeyeza ddala Nkoye ate okungeeya lyamu omuyembe oba ekyennyanja weetulye ku bici oli ekyennyanja kyo naye nga tongeyeza saagala ddala muntu wange yazola onyumiza emboozi naye tebijjira tebikwatayo awo genda owulira omutwe gugudde eri oza olunaku luziba nga bangeyeza loole nga bakwogerako ovula njanjiyeyo akayimba naye nze ebyokunjogeramu bayimbenga kayimba bakwesonyiwe Sheebah ate ogambanko nti birungi bibino birooso olina kyolabye ebibye ebyereere bakubeerako ku mutwe ng'obawulira bano basika eno bakola biki kasita bawulidde bajejja kati nabo ku mutwe kati nawe omutwe gwange gukoowa emmere yambula ebweru omutwe gwange ne gufuuka ebbulooka gwe tewandako mukiri ekifaananyi mwana wempita kuwa woteeri tasobola wadde kujjula suwani ya mmere mbw agimpe
omanyi wagamba ojja kudda wodda woddira mu ssaawa tewoddewo mbadde nkifunye ng'abakasitoma ababeera wali ng'emmere eggwawo ng'ofisse neŋŋamba ndabika mu nsi muno sizaalwanga era olunaku lwe ndigamba nti nzaaliddwa soda ndirugamba lijja n'ekirabo ekya apo bwe kiti nga mulimu amenvu nga mulimu keeke ebyo byonna ebintu ndibirya sizaalwanga naawe soda eri omuntu aba mulamu nga lwaki ogamba nti wazaalibwa ensi ekubodde nnyo bakusosodde bambi Sheebah bakusosodde nnyo ebyo sibimanyi bambi sizaalwanga embeera yekukubye ennyo embeera yenkubye nnyo gwe soda nali munene nali nnyina ettako bino bye bagamba mbusimanya Sheebah mbusimanya biki kyusaamu tulabe maama abaana luli baŋŋamba mbukyusaamu tulabe gwe kano si kabina kano si kabina kino si kisambi kuno si mukono embeera yakkuba waliwo endabirira eyaliwo bannaye ng'owulira nga naye soda ne wojja naye kati obudde buno kapuusi embwa ne weekalengera tejjaamu yadde tekuli wadde na nnyaanya era ensonga lwaki ogamba tozaalibwanga sizaalibwanga naye nga wazaala naye nga nazaalibwa naye nga nazaala sizaalibwanga omwana we yasembayo yafiirawo omwana oyo yafiira ku maka ago bagakuba nogakuba ne bagajjawo gaali manene kiki ekyamutta nali musindika yafa omuzaala wawonera wa Sheebah obutafa abakazi nga bafa nnyo nga bazaala bannange njagala nkubulira olumba olwali wali era okusindika omwana oba walemererwa omusindika n'afiira mu magulu nkugambye ekyekyo tewaliwo basobola kuyambaka anti ab'amaka bennyini baali bazadda olina essuubi ly'okuddamu okuzaalayo ku mwana nga mujjeewa bakyoga tolina nabaana nkugambye okuva we nafiisa soda ntya omusajja yenna Sheebah naawe ekyo kigambo kinene Sheebah okyali muwala muto soda singa era baali banjagala singa basooka kumpa kizigo nze gwala nali nnyirira Sheebah era tolabika bubi asinga nyina ettama olaba nze nkugamba mazima tolabika bubi kati ate kyekirala soda kyonsa soda sooka ombuulire waliko naye mu mbeera eno kyekirala wamma kyekiba kisikiriza sooka ombuulire ekisikiriza sooka ombuulire ekindiko ekisikiriza nga wantuukiridde bulungi kiki ekisikiriza soda sooka ombuuliremu okumanya nawe nyina ennaku olina akabina kanene kali nze nkalaba gwadde tokalaba kaliwa nze nkalaba era mbeera mukava neŋŋamba nga n'omusajja newatuuka agamba omufaliso bagugyewo bujjo nongenda mwebasaawa ne seminti abula omukonda Sheebah osikiriza bangi era eyo bw'abayiika endusu togwamusu edda natambulanga bonna ne baggwawo n'ogamba maama doloka wuuyo gabayo abawala ne batuuka n'ogamba oba bayita ggwe oba bayita ffe oba ne bawala banno bano bakwatira olwo nakada akayimba obasinga nnyo bonna obulungi n'empisa oba bakwatibwa obujja nabo ne bakwata mu mbeera lwali abawala bangi naye boyi waawe oba abawala abo bewasinganga akabi nennyirira banyiiga ne bakwatirako mu mpewo zo nabo banyiiga ate n'ekirala beetumiikiriza ate n'ekirala bo bennyini be banjagalira babba bange saafunamu n'ogu singa ndi n'omusajja naye bamala ne baba beediganga waliwo maama kigambo kyayogera kyannuma ne ŋŋamba nti kikubuuza leero kankikubuuze kigambo ki mbu wayagala muk'omusajja n'akuloga maama yali anyweddemu obwenge muk'omusajja yandi muŋŋambye mbwolina muk'omusajja oyo gwe wayagala wamwagala maama kiyandi muŋŋambye maama we yennyini munayagala muk'omusajja muk'omusajja kati waliwo obuzibu emba namwagala mbwera bino byonya omwenge mbudogo bakuloga waba yandoga bimuddire waba yandoga bimuddire ate era maama kwolwo namugamba nemugamba nti nno ffe batusanga busanza abasajja kiri nti alabye ennyaki kyayagala omukazi amukubye amwegombye awo wennyini wamukubidde wamuteeka n'amuteeka bo tebalwisa okitegeera oba kati maama ye ate yabyogerera mu mpewo teyakuza nabbali yayogererawo kati n'agamba oyo Sheebah bayitawo yakuyita dolosi oyo dolosi gwolaba ekimusumbuwa yayagala muk'omusajja n'amuloga
Olina omusajja gwayomba omukazi gwayomba. Nasigaza matungulu mu ttale. Sheebah. Kati wongamba mbu simanya abasajja, simanya abakazi. Olina nasigaza matungulu ate amatungulu gawooma. Soda ali olidako ku matungulu. Etungulu ndimanyi nabisanga ngeyo mu nsike yo ku luzize. Bannanga amatungulu n'amale mu biwooma. Amale mugosi gamanyi. Naye ngwe mbulira mbu simanya nayagala mukazi w'abandi nayagala musajja w'abandi nga nnoonya ze no kuva buto nga ndi mwewaze mwesosoze. Tolina mukazi gwayombako naye lwa musajja mu bulamu bwo. Ngani nga mwagaza ati. Tolina omuntu gojjukira nti oba yakwatako mu mpewo zo n'akuloga. Ndeka munnaye njagala kati tutandika zanya bina Uganda. Nga nzijira mu mizimu bwenti. Sheebah totandise ebyemizimu tulwana ngati omanyi sente ezibaawo. Sheebah. Ndeka. Tulwana na mizimu gagikusumbwa. Njagala nga nyambadde olugoye olwa red. Red. Oba green. Soko njogera na Sheebah njogera ne bajjajja. Njogera na Sheebah. Tekuli bajjajja. Kati bali eri oba abansumbuwa. No bagamba Sheebah mumuveeko. Bwe bajja bagamba. Ebyogamye mbuneeyogeza obutini. Nkyalimu eri embeera. Byonna pasita ali agenda bimalawo byonna amafuta akolaba. Yajjako ndooza. Sheebah bannaye. Oyagazanya bifirimu bya mizimuzimu. Naye nga kati nasibizanya nnyo mbu kutiisa kuba abaana abataate gye bali. Muzanyawo kati niti niweka. Nga bansasula. Oli bwagamba okutwala mu church n'okuzimbira essaba emizimu egyo olondako ki? Ate okuzimba essaba nga ndyagaza ki? Ufuko omukongozi. Kube waliwo abagamba mu empewo zo za mikisa mbu nfunyi. Church yo ngisobola ate awo church ntuuliza ddala. Naye ate okunsemberera sikwagala kubamba buuza munsemberera mwagala ki? Abakulu oba abantu? Bonna. Kabe mwana muto. N'empewo. Bate nze mbasagala kunsemberera. Ate bana bagamba mbu empewo zo nfunyi za mikisa olina obbeera nazo. Nfunyi? Abaze empewo zo nfunyi bannaye empewo zange. Naye ate empewo zajja ne zitugamba? Naye ate enfunyi. Naye ate oluzifuna. Zo. Totegeera gye zirazi. Kitegeera. Oba ze ziziba. Kwegamba oluzifuna. Ze ziziba zizirirawo. Omanyi bagamba bo bakusaasiranga bajjajjaabo ne bakuwa. Naye ate ne mubaamu ab'emitima emibi abaagatama agatima agabi ag'ennaanasi agalimu ejjinja ne balinnyamu we bati ebigere. Nze sifunangako ssente ne njagala okugula akantu nga kantu kange nga nkeegombye ng'era n'oli nnyinizo ssente ajja zeekwatiraku bingi nnyo. N'omanyi lwaki butasuula mmwanyi zino n'amata. Oyagala okusuulanga emmwanyi bwe tisibusamize sikusamira. Siboko sikusamira. Nawe zisibitegeera by'oŋŋamba. Kubanga olaba luli empewo ezaakuvuddeko. Okusamira okulemeddeko nnyo bannaye. Njagala nkubuulire tewabaddewo. Empewo ezaakuvude ku mutwe n'olulamba. Ekyo ate kigenda bunensi bannaye nedda. Tubeeko bye tukola. Kati amata embanga nnyo ate tekuba kusamira. Ngamba okusuula emmwanyi buuti. Eze mmwanyi bulijjo bazirya kati we baziteera mu kamwa ate ozisuula obusuuzi. Nzisuula banveeko abandiko balekerawo okundoga. Kiki kye babanjagaza okundoga okundoosa ebyo ebirooto. Luli naloosa emisota n'entuuka n'ogigamba pasita n'agigamba mu kyaki. Kyogamba oli yali muwunvu. Pasita yawandiikira ddala by'endoose byonna. Omusota mu nju nali sirimba. Naye nga lwaki baba bansindikira omusota? Enkoko nayo nenjiroota mu nju. Enkoko wetuukira mu nju n'ebeeramu n'erwamu. Ng'enkoko namu n'omusota. Enkoko eyo n'erwana n'omusota. Naye nga ki? Ng'obiraba bw'oti n'amaaso. Nga ndoota. Pasita olwabiwandiika n'abitwala ku kyaki tebwali bulimba. Era n'agamba omwana oyo mpa ebirooto ebirala. Ekitabo kumpi kyali kijjudde. Nga kyonna kya birooto. Nga kyonna kya birooto. Nga byonna biri. Amafuta ago gonna goloza waki baatugamba buli muleete ssente. Tubawa amafuta. Nze era nalinga nnaabako mu bbaafu. Nenjuwamu obusani. Ne bayiwamu obusani. Buli lwentuko na pasita nga njiramu obusani. Wamala n'ansabira. Nga bikendeera ebirooto tebijja. Ebirooto tebijja. Weyamala n'agunteera mu mwenge. N'omwenge agukoleko. Pasita yasinga obutaagala nze nnyo omwenge naye ekyagunteesa ekyamuguza ecupa ya bbiya yagamba munewala gy'asobola ng'omwenge ogwo nnina okuguvaako naye ekyamukozesa engeri eyo kwe kukwata egundi eddagala eryo aliteeka emmwenge omuli alitabula n'asunda era ne gutuuka n'oyiika
nangamba kati n'omwenge ogujja guvaako nenywa tewasesema wadde awo kutegedde nze n'ebyumu by'otangamba mba sibimanyi naloota omusoto omuwanvu ewaka nga gusala gwa green era nagwo namala nengugamba nemulamusuma birooto kibyendoto omusajja nandaga akapapula nkaliko emisono neŋŋamba ebyo birooto bibi baaba awo waliwo abalabe bo musajja yakingamba sigamba nti nga temunyumiza namu yakusanza yatugamba ne pasita twali tugenzeeyo era twatula bulungi nnyo n'atugamba mutuule mu ntebe wala pasita agenda nvuga amazima gakatuna mugulu ate sodoma nini ati pasita atwagira kuba empeewo zaakomyewo Sheebah gwe tomanyi empeewo kyezakukoze kasita tezikutakazi wemba nanuunya amajani kasita sasa bintu kasita sasa bintu by'abandi wandabyeko nga nyina ebintu by'abandi byenkutteko nze no ne mu woteri nno zansibanga abakazi omukazi waliwo gwe nali nkuutira amatamu neŋŋamba obakoowa abakazi omukazi ono agamba nedda katwe omukazi ono agamba sikoowa kuba nali nga njoza ebintu atumaze okukola ki okufumba emmere ngampa 13 ne 14 olweggulo emisana 3 ezemmeka ku makya 3 nangamba beerawo okogira okola ebibyo n'olweggulo nkolereko 13 14 zemmeka ziba kasanvu zennusu kasanvu olunaku nga nvaawo n'ennusu kasanvu nalwirayo nno ddala naye ng'onyina ekintu ekinsiba empeewo zinsize booda njagala giyita mbuyisi neŋŋamba maama yandiko kiki ennyo kye nnamukola nga newaffe naddukayo nemaani neetunda kiki abantu kiki kye baagaza abantu naye nga zaagala kunsuula mu booda ye so ekintu ekyo kinduddeko nga zaagala zinsuule mu booda zonveewo lumu naye nga booda amagulu ngumye ngambye wasijja kusala mangu oba wakasala nga booda yayiseewo dda oba nga ayagala osala nga booda yayiseewo dda Sheebah empeewo zeetaaga kukwatamu kati pasita ono alina kuddamu kusaba nnyo pasita ye okunsabira pasita mukunsabira n'okuntwala emutunda okunzizaayo eziza tusulayo ennaku nga 5 nga babasabira kuba ne pasita tateredde bw'amala aleete mubuke ne pasita naye aliko empeewo pasita naye sente taziraba pasita naye tubeerawo tetusibenja nangamba muganda wange sikulimbe nange sinnali oba ndiko kizibu ki nga sente naye zimubuze nga tannalya eza naye yeetaaga sabira kyoka tudde ku mubuuke olugendo nno lunene nze gwasinga okunnuma kuba gwe mukwano gwange nnyo gamba nze mukulu waabwe we nabalera ne babatwala egundi oyo ebugerere kati nze saddamu nange nawuubala nga ndi bwomu ono abaana balaba taata omuto taata kato kati awo nze onnuma nnyo Sheebah nze tomanyi njagala gye nkwagala gwe toyinza nabbitegeera gwe so siku no n'ogamba oba wasigaza ati n'abaana baabo be nandisuubiddemu baabatwala dda nojazaala abalala desi kunywa bunyikenge bagamba abaana tojja basobola awo abantu ne basaasiza ebigambo omwana era tajja sobola baana abo natunula bulungi nenjira ntya nenyambala bulungi naye era bagamba wa tasaanidde bana baana be nogenda zaala abalala kale omwenge tebandikitutte nnyo nga kikulu lwansonga babitereza butereza naye ate bo bagamba omwenge ne banetebeza soda manyo ecupa mekanzi Nentano sizimalawo. Waliwo akanywako bampeewo zezajja Sheebah wanvuma. Ayi tebandigamye ndi nnywa loole. Ati yo loole toginywa. Nze kyenkumanyiko tosobola nnywa loole, empeewo ne bwe zijja toyonoona bintu, kyenkumanyiko. Emboozi eyo tebagiggala yo baagitwalira ddala mu maaso. Kintu ekyannumira ddala ku mutima gwange. Era nnyina okufunayo ebikola by'emmwanyi mbinaabe n'emmwanyi. Mpereera obulamu bwange bwonna. Ogendeko ne mukyaki. Nze kyemmanyi ngenda kunaaba ebikola by'emmwanyi n'emmwanyi. Ogendeko ne mukyaki. Bakusabire. Ngendeko ne mukyaki. Ebyessaabo tebikola wano. Ebyessaabo tebikola. Ate Sheebah olina kuŋŋambika embadde simanyi. Ti bwe mba njogera naawe ne nkulaba ng'olina by'ogenda ngamba omwana mumuleke. Oŋŋambye
Tibumba njogera nawe notandika okugera obutonotono ngamba gamba omwana mumuleke. Ng'obagamba omwana mumuleke naye tukyali mugundi. Tukyanyumya bintu. Tukyanyumya byaffe omwana mumuleke naye bye mwogere mutula tuli bize tunyumya. Ate mumucyankalanya. Ate era kyekimu ne wembeerawo mu ntebe ogenda wulira tokitegeera. Ogenda wulira omutwe luli omutwe nagukola wenti nno gwe nno tewanda katangu kube ku gundi. Katangu kube ku kisenge. Nakola bwenti ngamba tonyanje ku bannange. Zemba sikutegeera sibiraba. Kati labayo oba oguwummuza wamu n'ekintu kikubagula gumu ngati atanyandiko kitegeera. Omutwe gwange gwo nentuuka nga mpulirira ddala Nkoye. Ate kati olaba neetagayo enviri ezibika nga n'amaaso gano tebagalaba. Nga wigi ekubika n'amaaso. Olaba wigi passage yasooka okunsira yali ebikka wano. Ogamba ng'obeera omwo n'osiriikirira. Olaika nokko wano wokka wano weewala. Akanoko kake kalabika kuba kati wivu weebeera ewamu. Omukazi yange yagenda kunsirisa bagenda kungulirayo iwest engoye. Nasiba ebibiri azigwa wamu. Baida w'empeewo kye nazagaddeko zaasimye mukunja nga tumaliza zaasimye mukunja ne zimwebaza weebale kubeera ne Sheebah. Lwakuba waliwo ezaasuse ne zijja ne ziyomba Sheebah abeeranga ku street nga ffe tumwagala abeere eyo n'engamba ye muntu ku street nga ani ng'agamba mbu abeere. Waliwo empeewo eyasoose. Tewali mpeewo etanjagala byosaze bisale. Sheebah nkutereko likoda. Byosaze bisale. Kyogamba baali baagala mbeere ku street waki tebanzijangawo kunzita. Ate temulanda naawe tolanda. Soda nkubuulire. Nze empeewo sinnya nkobeere gwe n'ozituulamu gw'ozitereeza. Okuggyako mpozi ng'eri nnyina kye mmaliriza kye sitaakola oba nga nanyiiza taata wange. Kati gwe ne w'oyogera bwogezi wonyiiza nze nazo zinyiigirako. Ne zijja. Wakati so agamba mbu ebweru waki siina accident siina kituli ku kugulu. Ate wabeerangayo. Wabula nagumiranga ku street ne ŋŋamba oba siina gwe nsala naye ansaza. Kangume ndabe emmotoka eri n'eno zisaze kansale nange. Okusinga ozigwamu obugwe emmotoka kuba zo ziba zidduka speed. Tetuganyonyeddemu akenge naye zo ziba zidduka speed. Kati empeewo zino tulina ozigamba kiki ekiziruma. Kiki kyezaagala. Kyo kizoogere. Oba tezaagala mbeere na mukunja nakyo kijja soboka. Naye oba tezaagala nkwate ku kkubo lyewaffe nakyo kisijja soboka. Oba tezaagala nze. Oba tezaagala ngende ku nnyanja naye ate ennyanja yiyo nja gigendako. Sheebah bw'ofiirayo ogambye oli yafiirayo. Ffe tetwagala kufiirwa. Nina okusuulayo ku maji. Sheebah ffe tetwagala kufiirwa. Nina okusuulayo ku maji. Bw'oba ojja genda fiirayo ffe tujja gatwalayo. Ate biki by'otandise okwogera mu kamera. Sheebah nze nkubulya mazima ffe tetwagala kufiirwa. Munno yafiira ku nnyanja. Ate otandise kwogera byakufa. Awo kanveewo. Awo ne bw'ovaawo naye ng'oli mulamu nze nkwagala oli mulamu. Gwe nga mukyala wo mulamu. Ase sina mukyala naye Sheebah otandise sitwakuluze kibega kugenda. Anti mpulira oleese byakufa ate by'esitayagala. Anti gwe agamba agenda ku nnyanja ng'ate n'oli gwe kikuleese wano kwogera byakufa. Togenda ku nnyanja kufiirayo Sheebah nze nkwagala. Kati nno nze ngamba we waba wakweyambulira buli kimu kye bankola nja gigendako nze male nveeyo. Olinayo ekyamutta kirala kujoga taata kunywa njaga nawulira njaga. Kwanzi tondaba nze sinywa njaga. Nagwe bwe tobinywa. Oli ye kyamutta kunywa njaga. Kujika era nga ate ne taata akola ki? Teyandikopye nti oba akopye taata. Teyandiginywedde. Kuba ye oli ekyamutta kyanjaga. Taata yali anywa nono n'atandika okunywa. Naye gwe sikulabangako. Naze njinywa njaga. Era sobola kuwayiriza nti Sheebah ali atadde yali. Nkugamba ekuba kweyambulula nja gendawo naye nga siggwa mu nnyanja ate nga nginoonyaamu. Nnyanja mbi. Anyway Sheebah kankuleko genda owummulemu kuba jjo weebase nnyo wakooye nnyo empeewo za Nkoye ate buli twalinganga. Neebase nnyo nabadde nkola ki? Weebase ze simanyi na kumanya. Ejjo nagambye nti sifayo mbu Nkoye. Tugende twebakemu nko kuba nange mpulira n'amaaso. Neebake nga kiki ennyo ngenda bbeerawo. Twebake babiri. Ndeka munnange. Kiki? Otya mukunja. Sina muntu gwe njagala ku nsi naawe nakoowa. Sheebah. Ne maama namukyawa mu ddala. Subscribinga, commentinga, sharinga.
embeera bwetyo bweri bwetyo bwetambudde okuva gye twatandikidde ensonga kimanyi twogedde bingi naye oba oli awo olinakyo jjeemu situation gye tutambuliramu so amagezi tukyageetaaga abawabula enamba ya mukungu eri 0755326555 mukama katonda omulungi abatukuumire tubaagala nnyo Export TV to the world.